nola wanga edwaliro otandika otyo gamba bazadde okubanga baleta ebyapa byabwe mu malwaliro okulanga abafiride abafudde corona okubale leasing kubirambo kule leasing bagale ebyapa byabantu ekyo si kitufu ekyo kintu kikyamu nnyo kuba birigena maso kiswaza edwaliro gamba otyo muntu kuleta ekyapa ebintu bitu biswaza kakati waliwo ensonga endala gye twalabye ngomuntu yafudde munaku 10 bamuchajize milioni 12.6 ensonga bwezi tetujja kukiriza so tusaba government eveyo ku nsonga eno etekemu amanyi ekole ekisoboka mu bwangu nnyo mujirabye nti embeera mbi abantu bali kubonabona babadde mu lockdown luli ate leero bazeeyo ku lockdown tebalina ssente kati gwe gavana Uganda ng'olina mutima okuyamba abantu osalawo ndya nti omuntu asasule milioni 10 buli nako gali ku ICU awo babeera musezi nti wabeerewo enkola egatta be kikwatako bonna okulaba nti ebisale bino bikendezebwa era ne bidda mu bisale ebisoboka era ebijja mu buweereza bwe baweereza ng'oggyeko endowooza y'ebyobusuubuzi eyaze mu kiseera kino ekya COVID.